Kubalira ennyo. Ekifo ky'ebirinze Masaka kyawomye olw'ebikumi n'ebikumi by'Abakristo abalamazeeyo okujjukira omujulizi Kaloli Lwanga n'okwebaza Katonda. Misa yayimbiddwa omusumba e Masaka John Baptist Kagwa ng'alina abasaserdooti bangi okuba balina omubeezi we Musenyeri Sylvester Jumba. Omusumba Kagwa yatongoleza n'abaseminariyo 11 n'abakwasa Abakristo bongere okubeekenneenya babuweeko alipooti oba bagwanidde obudyankoni. Kwaya abaseminariyo ente y'e Bukalasi yalidde mu ndago mu maloboozi agagumiziddwa n'agabalamaza ekifo kyonna ne kiwuuma. Ng'ayigiriza omusumba yayitidde mbalamazi ebyafaayo bya Kaloli Lwanga ne bazadde be kyokka n'ennyamya olw'empisa ezongedde okusibuka mu bantu. Edda n'edda lyonna omukazi talaga ki bisambi. Naye bannange abaleero ebisambi bigenderawa. Yanokodde ennyambala ddala mu bakyala kumpi abayita obukunyigattako obwensi mu makati gavumenti okusomba obupiira ng'ebunuunirako ssente. Biri ne mu bajeti y'eggwanga neyingiza kondomu emitwalo n'emitwalo esedde. Edda lyonna twali tuzikozesa. Ng'akyagenda maaso n'okulibumyo ate ebbiina ly'abalamazi bazzi nga baguba omubi n'addukira awadde okusinza. Ono yeeyise Kiggundu Mbaziira era singa busige tebamwanguyidde zandibadde embuyaga ezikaza engoye. Bamudusiza okumuggyako ne bamuzza ebbali bwe bamukazakaliza ng'ayogera ebitakwatagana ne bamwongera ku poliisi y'Essunga e Bukakata. Wano abasirikale abakuliddwa Sergeant Anis Baluko beeyongedde mu kikwekweto ne bakwata abalala babiri nabo abalamazi ne babayisaamu empi. Ate bwana mukulu w'ekigo ky'e Kabimbiri Mukono Reverend Father Ignatius Kayita avumidde eky'abaana badda olw'okwetemamu olw'ebyobusika bakadde baabwe babeera balese. Father Kayita agamba n'ensanyi zino omululu gw'ebintu by'obusika gususse ekireese enjawukana ezivuddemu n'okuttingana. Ennyumba eno nkulu obukulu bwayo twalyagadde esigalewo kitegeeza be baana abazzukulu omusaayi gwawo. Bino abyogedde mu kusabira omwoyo gw'omugenzi Sylvester Ntale e Kabimbiri mu ggombolola e Kasawo. Ntale y'omu ku batandisi ba SACCO ey'abasomesa e Mukono eya Mukono Regional SACCO. Muleke omukulu Goreti Babiri yeebazizza abataka olw'omukwano gwe balaze famire ya Ntale newankubadde ekitabo yabavaako. Nina essanyu lingi nnyo kubanga buli mwaka tubakubira enduulu mu maka muno okuva taata waffe lwe yavaamu naye mujja mu bwangu. Tubeebaza nnyo, tubeebaliza ddala. Ssenabuli abaagala ayina ne Sawulo owokuli bakisakiridde eggulu eno lwa Bukedde TV.